Poliisi ekedde kugumba mu maka g'abamu ku bakulembeze b'oludda oluvuganya gavumenti ng'ebateebereza okubeera nti babadde bagenda kukuba enkungaana ezitali mu mateeka. Ku bamu be basibidde mu maka gaabwe mwe muli omwogezi wa fdc Ibrahim Ssemujju Nganda ne mu maka g'eyaliko pulezidenti wa fdc Colonel Dokita Kizza Besigye wamu ne Lord Mayor Ssaalongo Erias Lukwago. Wabula poliisi egamba nti newankubadde bano babawandiikira nga babategeeza ku nteekateeka zaabwe ez'okujaguza ameefuga ga Uganda tebabakkiriza. Si batwandikira kituufu ne batutegeeza nti bagenda kuteekateeka ebikujjuko mu bifo ebyenjawulo bitambule ddala okutuukira ddala ku lunaku lwe tujjukirako ameefuga. Naffe ne tukola bulungi, naffe ne tubawandiikira ne tubategeeza nti ebintu bino birina engeri gye bitukaluubirizaamu okukolera awamu. Poliisi egamba enteekateeka za bannabibiina bano zibeera zigendereddwamu kutabangula ddembe lya Bannayuganda, ekintu poliisi ky'egamba nti tejja kikkiriza kubaawo. Ebyabakuumi by'eddembe kukuuma buli omu mu mbeera gy'alimu, ate bo tulina n'amawulire agalaga nti ate bo baagala kutabangula. Kakati okutabangula ng'ate ffe tuteekwa kuziyiza ekyo, tetusobola kutuula butuuzi ne tutuula ne tukola n'okunoonyereza ku baatabangudde. Aa, tetugamba nti oyo ayagala okutabangula nga takkaanyiza naffe mu ndowooza ne mu nkola, tujja muziyiza okutabangula. Ye Lord Mayor bwe twogeddeko naye ku lukomo lw'essimu atutegeezezza nga bw'alina eddembe okwetaaya mu ggwanga lye era nti poliisi bw'eba eyagala emugoberere yonna gy'anaalaga. Kuba nabadde mpisa olukiiko lwa bodaboda bonna olwaleero, kakati ne twezooba ne bagamba kati kabamperekere paka ku patrol zaabwe zingoberera, naye nze nkyalina wensoose weeru kulinnyirira ddembe lyange, kubanga right yange okutambula nga sirina akankuba ku mukono. Yes, ku kumenya amateeka nakulinnyirira ddembe lyange lya buntu, nakugezaako okutiisatiisa buli omu ali mu struggle. Yo poliisi egamba nti yakusigala ng'eyiye abasirikale baayo mu maka g'abantu bano okutuusa nga tebakyalina bigendererwa bya kutabangula ddembe lya bannansi. Basirika Sarah, Kingdom TV, amalindirire. This is Kingdom TV.